Okay, let's get a prayer from Pastor Museveni. Let us humble ourselves and pray. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit, Father, we want to thank you for this great and wonderful day. Thank you for the gift you have given us, Gen.Muhoozi Kainerugaba. We thank you, Lord, for Uganda. We thank you for President Yoweri Kaguta Museveni. We thank you for the promotion you have given unto your servant, Gen.Muhoozi Kainerugaba. We believe that he's going to be a lion in Africa, in East Africa, Uganda. We believe you have chosen him to be the light of this generation. This dispensation is going to shine and shine and shine. We surrender everything that is going to take place here in your hands. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray. Amen. I am by names. General, you can take your seat, and your beautiful wife. Banange katutule basebone banyabo. Pastor. I am by names of Pastor Museveni Vincent, Ebenezer City Church Hoima, Deliver Bunyoro, Deliver Uganda. I want to congratulate Gen.Muhoozi Kainerugaba. I am the one who prepared a Thanksgiving in Bunyoro that gathered over 30,000 people. Uncle Balam, thank you very much for helping me. Mr. Frank, thank you for helping me. Willie, thank you for helping me. And Israel, we love you so much in Bunyoro. Gen.Muhoozi Kainerugaba. Bunyoro is on fire for you. People were waiting for you on that day in September 26th. And we thank God so much because Chairman Nzeire Shadrach represented you, and it was so powerful. We thank God so much for your life, and we are praying that your leadership will be so colorful in the country of Uganda. We continue to pray that God will continue to guide our president to allow you lead us. The youth, we are ready for your leadership. Thank you. All right, thank you so much, Pastor. No, you can stop. You wanted to do it? Okay, you can wave at him. You can wave. You can wave. Only wave. Thank you so much. Thank you so much. Banangere katukubira enduru eya Gen.Muhoozi. Enduru. Kale, enduru abadde ya Gen.Muhoozi. Abachala, njagala mpulire enduru ya muwala waffe, Mama Charlotte Kainerugaba. Mama twakwakira, Gen.Muhoozi twakwakira. Gen.Muhoozi, Team Chairman, Team Chairman, Team Chairman, Team Chairman. General, Shweto wa wakushtamya rubajo musajja kutudde ku mabbali is a good coordinator. Chairman Toyota, thank you so much. Webale emirimu gyonna gy'okola okulabika nti ng'otuuka ku buli omu. Abaana bano bali wano ku lw'essanyu erya Gen.Muhoozi Kainerugaba. We want to thank God for having made this for you. At the age of 48, you're a 4-star general. Leka tukubire Katonda engalo ez'amaanyi nnyo. Gen.Muhoozi and your beautiful wife, allow me to first introduce myself. I'm called Moses Bumisiriza. I'm a journalist. I work with Voice of Kigezi. It's a radio station in Kabale. I was recruited by Chairman Toyota on your birthday in Rukunjili. I was the MC. So he told me on this day, Moses, you have to be the MC. General, I bring you greetings from Ugandans below the age of 40 years. I'm the Vice President. Ugandans below the age of 40 years. We teach the young generation where this country has come from, where it is, and where it is going. The young generation have to know the history of this country. And our patron is your good friend. He's a journalist, a veteran journalist called Muzeintoni Geoffrey Owana. He has really prepared the young generation by giving them the history of this country so that we can make informed decisions. This young generation, they are behind you because we know where your father has brought this country from. Leka tukubire engalo za President Museveni, engalo ez'amaanyi nnyo, yebale nnyo, ne CDF,
okuwa Gen.Muhoozi Kainerugaba rank eya general. And this is not affirmative action. Sigamba nti mwana wa president kyewava bamwadde rank eno. Ono mwana mukozi alwaniridde eggwanga lye. He had the liberty not to join the army, but he joined the army because of the love that he has for his country. Gen.Muhoozi nyenda kwebaza, when the rebels attacked Zombo Barracks, you went there yourself. You're not like this army, the general in the USA who commanded that war of Osama bin Laden. He was in Washington commanding his juniors. But for you, you've been on the forefront. Now, Kale, katukandeno owaba ngetugenda funa yo performance. Thank you so much. Now, we are going to have our twino ruyimba lwebakoze abasuubuzi b'omuwino erizoba tebakola bakinga katale k'omuwino. Negenda basaba mujje wano muyimbire Gen.Muhoozi oluyimba. DJ, you ready? Bajje wano mu maaso wano temujja mutuukira abakamera mugenda semberako wali. Then they come and they give him that song. They perform it for him. You ready, team chairman? Team chairman? Okay, you're going to come and give us that song. Mujje performing it. Then I'll introduce the teams that we have here. His Excellency Webber Trozako, Agame Studio, Producer Rani. Okay, you must come here. Yes. Team chairman, team chairman. Team chairman, team chairman. Bane tubaniriza nnyo Mr. Chairman, Chairman Toyota, General FK. Tuyina essanyu lingi nga ffe abasuubuzi b'omuwino. Nga tukulemberwa maama waffe omulungi Mama Susan Kushaba. Twatuula wansi Mr. Chairman omukulu MK Kainerugaba ne tukona oluyimba nga lusiima emirimu emirungi gy'okoledde eggwanga lino, nga tusiima emirimu emirungi gavumenti yaffe eya NRM gyekoledde eggwanga lino. Twayimba oluyimba luno okuva ku ntobo y'omutima gwaffe, ng'era buli kigambo ky'owulira mu luyimba luno twali tukimiininga. Team chairman, team chairman! DJ! Princess Timmy,
tuchokoze jajja waffe kituyambye bambi obutale walimu abantu abalonde mu bafundisa basuubuzi ebyoga barishimudo kati mu butale tufuna webale sebo Lava mama bagaba, no lava tata bagaba. Muzeyi lavayo, ebyobutale wamala kyusa. Yes, tuli bulungi, mu byobutale tuli bulungi. Tulya bulungi, ebyobutale tulya bulungi. Tuli mama kanyo akatale, nsobola kuvamako ku nkwenda. Ngambe kindekeki, obutale sobolako ku nkwenda. Tulya tunya, tuligonza. Tulina mirembe kalemoze buli mukusasula muda muyirima akamali ne bakatwala n'obulukaba wabula twasalanga nnyo mukama katonda tufune busanyu ab'obutale batulowoozenko presidenti tuyambe nnyo mukama batukumye sinsima busimi yajja musajja wemale amazima twali kuninga ng'ebyokukola byali byambiriko bwe wajja n'otuwedde muzeyi waffe wagirobaawo sebuka tata muhozi webale twalinga mu maziga naye mukama nasasira eno sebuka tata muhozi webale twabasuuzi mu butale kati labe essanyu tufuna All right. Kale bambi mubakubira engalo ez'amaanyi. We are time bad. Tulina konvoyi. We are time bad. Njagala mukirize. Njagala kuyita Katushabe abakulembedde ajje wano ayogeremu ekigambo kimu. Susan Katushabe jangu oyogere. We are time bad. Susan Katushabe okuva mu Owino market y'abakulembera bonna. Nenga njaga kwebaza Gen.Muhoozi Kainerugaba asobodde kwegatta ku bavubuka bano n'asobola okuyimba nabo. Timu chairman. Kale katuulirize Susan. Abagenyi baffe mwenna abakulu okusingira ddala Jeno waffe omujjuvu ffe nga ab'obutale tusanyuse nnyo olunaku luno okulaba nga ffe baani b'owadde chance okusanyuka naawe ate ekitiibwa kino tebakikuwadde nti bakuwadde nga first son. You deserve it. Ffe nga ab'obutale twali tutwala ebyamaguzi byaffe e Rwanda naye bwe baasiba booda twakosebwa nnyo naye taata tukwebaza kubanga bwe wagenda booda ne bagisumulula. Tukwebaza nnyo
ne twebaza ne mwami Toyota team chairman. Era ku birthday yo bwe twali e Lugogo wali oyina ebigendererwa bye ebibiri bwe wayogera n'ogamba nti oyagala kutumbula bya mizannyo n'abayimbi. Bano abayimbi boolabye wano bavudde mu butale 16 obwa gavumenti. Buli omu ayina vaasi gy'ayimba. Wano we tulinawo obutale bwonna obuze Soowino yokka, Nakasero, Kinawataka, Bugoloobi, Kitintale, Wandegeya, bwonna buli wano okulaba nti tusanyuka naawe ku lunaku nga luno. So tukwebaza nnyo okutuwa omukisa okulaba nti naffe abalya emmanju abatebamanyiddwa tiimu chairman etusembezeza netuteeka ku mwanjo. Tiimu chairman, tiimu chairman, tiimu chairman, tiimu chairman, tukwagaliza emirembe era tusaba taata bw'ali bakooye akuleke okwatemu. Kale neyanse kumbakubira ngalo z'amaanyi nga badda. Banna, Kale, thank you so much. Team chairman. Okay, thank you so much. You can take your seats. All right. Kale katulire, Gen.Muhoozi and your beautiful wife, Kainerugaba. Allow me to introduce to you the groups that we have here. Twina groups nyingi ezasobodde okujja ezikuwerekedde okuva e Kampala. Mwabo kale twina group eyakireka Akamuli Muslim Innovator Cooperative Society Limited. They are congratulating you, Gen.Muhoozi Kainerugaba. Bali wano muliwa. Okay, we also have another team. These are called Chairman Kampala, Busoga Micro Agent. They are congratulating you. Abasoga aye musukeyo. Mwebale kwagala nnyo Gen.Muhoozi Kainerugaba. Another group called Winners Border Association for Development. Team Chairman MK Project, Kampala Central Division. They are saying congratulations. General, allow me to introduce to you, we have the Diaspora for MK Uganda, led by Mr. Tashovia. Where are you and your team? Badikai. Okay, thank you so much. Then we also have NLM Pure Youth Cadres Chairman. They are saying, this one is called Simon Julius. They are saying, congratulations, Gen.Muhoozi Kainerugaba. General, allow me. Twina Aba Checho Initiative Uganda to protect the migrant workers, monitoring and supervising to help the Okay, Mwebale Kuja, led by Akik Pendo Juma. Thank you so much. General, allow me. This one at ready. We also have the Yellow Brigade Task Force. Where are you? Yellow Brigade. Akalulu kachano kaliwa. Mwebale nnyo. They are saying congratulations. Then we also have Original Muhoozi Army, led by Kakulu Bob and your team. Gen.Muhoozi, oh yeah! Gen.Muhoozi, don't take this love for granted. Abana bani bakunda. They have the love for you, and they have been here since morning. All right. We also have another group called Uganda Vendors Association, led by Mr. Asaf Nahulila. Where are you? Okay, thank you so much. You're saying congratulations. We also have the ghetto structure, led by Shafiq. They're also here. Thank you so much. Another group. We have the 7 Hills. 7 Hills Agalasa Gen.Muhoozi Kainerugaba. General, kale mukakane. General, bana bakwagala nnyo. Bali bakifeesi
naye chairman Toyota we yabatuukirira n'abateekamu enjiri kati bali ku side yo Gen.Muhoozi Kainerugaba. Thank you so much. Kale musirike neyanzege. Okay, we also have the riders, Central Riders Group. Where are you? Kale, you're saying congratulations, MK. We also have Team MK Institute. Thank you for coming. Kampala Central Division owners, thank you so much for coming. We have Chiseka leadership, led by Musei Kato. Musei Kato aliwa na yimirire. Musei Kato, badde nsabo yimirire wobanga woli. We also have Team Majority MK. Where are you? Team Majority MK, where are you? Ati General noza kusansira abana bakayehereza bitinisa twine ba General bingi otaka obareke mbwe ni rukundo twine ba General bingi. Okay, we also have the Winners Association. Where are you? You're saying congratulations to Gen.Muhoozi Kainerugaba. Ladies and gentlemen, I'm trying to recognize these groups. We also have the Revolutionary, led by your uncle, Mr. Nzire Kabuta. The Revolutionary, where are you? Gen.Muhoozi, oh yeah! Mama Charlotte Kainerugaba, oh yeah! We also have another team. Team Chairman! Team Chairman! Team Chairman! Team Chairman! Akaruruka Gen.Muhoozi! Akaruruka Charlotte Kainerugaba! Thank you. Toyota, thank you so much. We are okutukirira abantu bonna. Kale katuulize. Thank you, thank you. Okay, thank you so much. Thank you, thank you. Listen, now, Team Chairman is being accompanied by the Vice Chairman, that is Mr. Benon. Mr. Ben is around with us here. We also have Mr. Emma Akandwanawo is also here with us. We also have Hussein Akandwanawo. This one heads finance. We also have a young man called Mugara, is head of mobilization. Is a young man, but for me I call him Nuclear. Mugara, where are you? Mugara, Arinkai? Mugara Aliwa? Okay, thank you so much. Now we also have the one who heads logistics, is called Says. Says, where are you? Okay. I'm winding up. Kindly be patient with me. We also have the chairman, Chiseka Market. Bali wano bandi aba Chiseka Market muliwa mwebale kujja. Then we also have NRM Fenatukole. Aba NRM Fenatukole mucho wano emukabalaba awunga mwambadde yero yammwe mwebale bambi. NRM oye! Museveni oye! Gen.Muhoozi oye! Uganda oye! Thank you so much. They have the power of love on you. Gen.Muhoozi Kainerugaba. Kandi eyo yero chetukuliddemu chetumanyi. Because we are all below 40. To put the government here, President Yoweri Kaguta Museveni. Thank you so much. Aba yellow fena tufune. Mwebale nyo, you can take your seats. Yes, we have the Federation of Uganda Tax Operators. Aba tax operators banange enduru ya General MK. Muliwa aba taxi. Jemuli. Yakampulira enduru yammwe. Taxes are with the Mwizina Manbande Mutukubile Ngombe. Let them move. Tweyanza again, we were the Gen.Muhoozi Kainerugaba. Then we okay, same group, that's the same group. We also have NRM Pure Youth and the cadres National Platform for Mobilization Association led by Chairman Simon Julius. Thank you so much for coming. Okay, I'm winding up. Lastly, we have Team Muhoozi Boda Boda Initiative Uganda. Abobukira asibabo.
General, those photos went viral. Amandika General Kaliwa! Those glasses went viral. Our ministers, we also have Moses Golola. Okay. Kale, thank you so much. Kale, listen. Team Chairman. Chairman Toyota is coming to give his remarks, and then after Mukiseela Gen.Muhoozi as from Gen.Muhoozi. We were in your MC. General and your dear wife, congratulations. General, congratulations. Abantu bonna mbitiibwa byammwe abawerekeddeko General leero tetulina budde gwe batasobodde okwanjula jatusonyiwa naye mukimanyi tuli ffenna. Njagala kukulisa General ku lwa eddaala lyatuuseeko erya full General. General tukulisa ate twebaza Katonda ne Presidenti w'eggwanga lino eyakwongedde ennyota. Abantu bano bonna bazze ku lw'obwagazi tewali gwe twawadde ssente. Njagala kubeebaza nnyo. Obudde bugenze twagagenda. Babadde babagambye dda nga bwe tugenda okutambula. Twagala ababoda abataxi mpola tetwagala accidents. Bwe babagamba nti mutambule bwe muti mukirize ku lw'obulamu bwaffe ffenna. Njagala kwebaza General olw'okutuwa akaseera kano n'ojja n'otubuuzaako. Abantu bano bonna bawagizi bo bakwagaliza ate bakwagalira ddala. Njagala kubeebaza tetwafunye kaseera kino ekisaawe kyandibadde kijjudde kubanga abantu bangi twakikoze mu just busimu tugende tuwerekera afande ne mujja mbeebaza nnyo mbeebaliza ddala. Tiimu zonna nga bwe mwemanyi tetwasobodde okutuukirira tiimu za MK za Gen.Muhoozi mwena mbeebaza ate mbaagaliza omwoyo ogwo gwe mulaga ku lw'obuwagizi tubeerezeemu. Abantu mwenna sijja kwogera mannya abali wano bonna mumanyi lwaki muliwo lwa obwagazi bwe muyina ku General waffe. Ffe wano tuliwo lwa buwagizi bwa General si kintu kirala olw'omukwano gwe tulina ku General. Mbeebaza abantu mwenna njebaza abo ababodaboda tulina wano bodaboda nga 1,500 tetwabawadde ssente nabo baavuze ne bajja. Tulina taxi ziringa mu 200 oba 3 bonna bazze baleese abantu ku lw'obwagazi ne bavuga ne bajja wano. Tulinawo abantu banjawulo waliwo be twasanze wano mwena mbaza. Tujja kutegeka okujaguza okulungi olw'ennyota eno kati kibadde abrupt naye mbasuubiza tujja kufuna akaseera eyo gye bujja mu maaso tukole omukolo omulungi tubayite era. Mbeebaza olw'akaseera konna ke tubayita ne mbeerawo. Mikwano gyange gyonna bageto owino obutale bwonna. General bano abasajja b'obutale batandikawo tournament gye bayita Sevo Cup naye tiimu yo neba sponsoringa era President yabawa baasi abakazi nebawa Costa agenda bibawa naye tukusaba ku mukolo gwa finals ojje okulozinge kubanga tiimu yo yetaddemu obuwagizi. So nkusaba olunaku olwo lunaabeerawo ojje okulozinge omukolo gwa President gwa mu maaso gw'okugaba ebirabo naye ffe tukusaba ojje okugalewo tournament eyo. Njagala kwebaza abantu bonna mikwano gya MK abategese mwami Baramu kubanga kino kyabaddewo kiro naye abantu bano tubafumbidde emmere
balidde banywedde. Balamu ye yasuze wano nkwebaza mwami Balamu wooli wonna. Yasuze wano ng'afumba. Webale nnyo okulaba ng'abantu bonna bafuna ebyokunywa n'ebyokulya. Njagala kubagamba tugenda kuddayo tuwerekere General, tugenda kusitopinga Kololo airstrip. We tujja okukoma tusiibule General tudde ku mirimu gyaffe. Mwebale nnyo General, tukusiime ku lw'obudde, nkusaba ojje oyogere eri abantu bano. Engalo za Gen.Muhoozi! Gen.Muhoozi oye! Mama Charlotte Kainerugaba oye! Bannange tweyanzege. Team chairman, led by Mr. Toyota, all the teams gathered here, I greet you all. Wait for me, let me see. Aha. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Mwebale kumpagira, nange mbaagala. Tubeere ku mulamwa. I am very happy to see you. Ndi musanyufu okubalaba. Thank you so much. Mwebale nnyo. For all this love. Mwebale no love gye mundaze. Lukundo. I know you've come from different places. People have come from Luweero. Manyi muvudde mu bitundu ebyenjawulo, waliwo abavudde Luweero. Some people have even come from Nakasongola. Waliwo abavudde Nakasongola. And of course people from Kampala and Bombo. N'abavudde mu bibuga Kampala ne Bombo wano. It really means a lot to me. Kitegeeza kinene eri nze. That you love me and you love the work that we have been doing for this country as soldiers for a long time. Kiraga nti mutwagala nnyo ku lw'ebirungi bye tukoledde eggwanga lino ng'abasirikale. If you agree, I want you to put your hand up and wave to me. Bw'oba okkiriza kye njogedde teeka omukono gwo waggulu. If you love MK, put up your hands and bw'oba oyagala MK wanika omukono. I'm happy ndi musanyufu today. Olwaleero the Commander-in-Chief promoted me to full general. Commander-in-Chief yampa obwa full general. I thank our Commander-in-Chief very much. Nebaza Commander-in-Chief for this promotion. And I thank him for always leading and guiding us well. Era mwebaza okumpromotinga n'okubeera nga atuwabula mu mirimu gyaffe gye tukola. Now that I have some free time, I'm no longer Commander Land Forces. Kaakati engeri gye nnyinamu ku budde sikyali Commander wa Land Forces. That means I have more time to interact with you. Ekyo kitegeeza nti nnyina wakadde okubasisinkana n'enjogerako namwe ekyo mukikubira mu ngalo. And I'm going to make it my #1 mission to always interact with the youth of Uganda. Ekyo kye kigenda osooka ku nnamba yange mu programu zange zonna zenyina okusisinkana abavubuka e Uganda yonna. Bannange mukubire mu ngalo General. We love you so much. Tubaagala nnyo. You should be confident. This is your country.
Mwina okubeera n'obuvumu lino ggwanga lyammwe Uganda. You have a right to be heard. Mwina obuvumu okubeera bagumu. And your interests will be taken seriously into n'ebirowoozo byammwe tujja bitwala n'obumalirivu bw'amaanyi. Mukubire genero engalo ez'amaanyi. We'll be meeting with you in the future and telling you more Nja kubamba sinkana mu biseera by'omu maaso eyo how we are going to be working together. ng'e tunaakola ekintu ng'e tunaakitwala mukikubire mu ngalo wadde takyogedde. I am very honored today. I was accompanied by my beautiful wife. I want to show Ndi musanyufu nazze n'omukazi wange maama abakyala kalulu. Abakyala kalulu Kasholoti. Thank you. this beautiful lady Ono omukyala omulungi ono is the one who has been looking after my house when I'm not there, when I'm at work. bambi yabadde andabirira ennyumba yange nga ndi ku mirimu. Bambi mukubire mu ngalo. She's the one who has been looking after our children when I could not be with them. Maama abadde alabirira abaana nga siriiwo ndi mu ntalo nkuba ADF e Congo. Nawe otakigambire nyikiza nkigambe. So I'm honored that she joined me today, and I hope she'll be joining me even more in the future. Ndi musanyufu nti olwaleero anegaseeko ku mukolo guno ate nyina esuubi nti ajja kuba neegattako n'ebiseera bya maaso eyo nga mbatuukako. Engalo za genero. Kale kati esawa zigenze. Now time is running. Katudeyo Kampala. Katudeyo Kampala. Thank you very much. Leka tukubira genero engalo ez'amaanyi. Genero takajenzire nyenda kwanjulirawo abantu bake. Aliwo team. Aliwo abaana baruga Hoima. We have a group that has come from Hoima. They are called Israel. Team chairman MK Project Bunyolo. Region Balinkai mwereze mikono mwereze bambi mbabo chairman kandi no bampereza lift bakandeeta kwa nyona aruga kabare bandeeta mwebale munonga. Okay, atulaba ku Soul TV mu kiseera kino njagala kutegeeza nti Gen bwatyo bwasazeewo kubanga ayogera eri Abannayuganda naddala abavubuka era nga ensonga nyingi zasobodde okubanga ateekako essira nga bwe mwamulaba bwe yali ayogera ako mazaalibwa ge aga birthday. Ategeezezza nti mu kiseera kino takyalina emirimu mingi nnyo nga bw'abadde akyali omuduumizi ow'eggye ly'oku ttaka oba land forces, nti kati ate yafunye obudde obusobola okubanga atambula ng'ayogerako n'abavubuka era nga emu ku nsonga gy'asinza okuteekako essira nti agenda kubanga afunayoko ku budde ayogereko n'abavubuka okwetooloola eggwanga lyonna n'ekirala okuba nti ategeeza abavubuka nti abaagala nnyo era abawadde amaanyi nti bavumu balina okubeera abagumu, balina okwagala eggwanga lyabwe kubanga eno y'ensi yaabwe, tebalina kubeera muno okutiisibwatiisibwa kwonna, naye eno y'ensi yaabwe. Era mu kiseera kino kyekiseera ekiri wano kimulaba era z'ensonga zasinza okubanga ateekako essira gwatulaba ku Soul TV. Abaogezi bonna ababadde boogera abasinga babadde basaba busabi nti akkirize oba His Excellency bw'anaabanga awumudde emirimu gye gy'okukulembera eggwanga lino ate abalekere Gen.Muhoozi Kainerugaba asobole okubanga ate yabakulembera. Bemu ku requests oba okusaba kwabwe kwe basabye olunaku olwaleero, naye ekirala ekiriwo kwe kuba nti ate regions ez'enjawulo zonna muzulude eziri wano wadde guno omukolo bagamba nti badde bagutegese on a short notice oba mu bufunze gwabaddewo mu bwangu, naye mu kiseera kino abantu basobodde okubanga bava mu bitundu ebyenjawulo nga badde muwulira ne basobola okubanga batuuka. Kati ekiddako saawa zino okusinziira ku program gye banjulidde abantu bonna abali wano bagenda kubanga batambula ne Geno, bagenda kubanga bavuga convoy eno mpola mpola teri kudduka ku speed, bagenda kubanga bavuga convoy eno basobole okubanga bayita ku luguudo olwa Bombolot okubanga bolekera ekibuga Kampala, bagenda kubanga basibira ekololo era nga mu kiseera kino Geno bwatyo obwasiibula mu kiseera kino. To
Tulaba ku Soul TV omukolo ogw'ekutyo bwe gutambudde ogw'okuba nti Banna Uganda naddala abavubuka bajagulizaako Gen.Muhoozi Kainerugaba era nga mu kiseera kino agenda kubanga yolekera ate ekyuma ky'emmotoka ye. Olunaku olwaleero gubadde mukisa gw'amaanyi nti asobodde okuba nga atambulako ne Charlotte Kainerugaba era nga kibadde kitera kulabikako nnyo n'olunaku olwaleero gubadde mukisa nnyo okuba nti Gen asobodde okuba nga atambulako naye era nga bwe mulaba ekigenda amaaso mu kiseera kino. Kakati ekiriwo okwe kuba nti bagenda kubanga bavuga konvoyi yabo nga bayita ku makubo nga Gen awubirako ku bantu kuba kati asobodde okuba nga afuna amayinja ge gonna, so agenda kubanga awubirako ku bantu era bagenda kutambula mpolampola okuyita ku makubo ag'enjawulo asobole okubanga basibira ekololo abagenda okubeera ate omukolo ogenda okubanga gusibula nekyo ekigenda amaaso mu kiseera kino. Naffe nja kubanga tubalaga teekateeka nga bwe ziri. So munzikirize mu kiseera kino ngenda kubanga mbazaayo, ngenda kubanga mbatwalako mu studio naye Gen akyasimbula, njagala nseeko enindeko Gen asimbule then nsobole okubanga mbagattako eri ewa Justin Birungi Kayembe ali mu studio agende maaso n'okubanga ate abatuusako omunnyo ogw'ebunayi. Naye mu kiseera kino gwatwala ku Soul TV Gen bwatyo bwasimbudde wakati mu byokwerinda eby'amaanyi era bagenda kubanga bayita ku makubo ag'enjawulo nga bawubirako ku bantu era nga n'abantu nga babalaga okwagala bagenda maaso n'okubanga babakulembera. Mu kiseera kino munzikiriza esobola okubanga bategeeza nti saawa zino Gen ate asobola okubanga tulaba ku Soul TV. Mu kiseera kino munzikiriza esobola okubanga gezaako okulaba nti abantu bangi wano abangi abavudde wano bonna olw'okwagala naye nga abasuubiza nti ate bagenda kubanga bagenda mu bitundu ebyenjawulo bagenda mu bitundu ebyenjawulo basobole okwogerako n'abavubuka. Njagala kubatwala ewa agenda maaso